Mbabaali agamba nti olukiiko lwa disitulikiti y'e Masaka gye buvuddeko lwalagira Nabbi Kakande owa Synagogue Church okuyimiriza emirimu gye gyonna gye yali akolera mu bitundu bino, wabula kyamwewuunyisizza nate okuddayo ng'abantu bakyagendera ddala mu maaso n'okuzikoleramu emirimu gyabwe ate nga bakolera ku biragiro bya Nabbi Kakande y'omu. Essese ebibira by'e Kalangala byatuwanga enkuba bwe baalima ebinazi, kati enkuba tewakyajja. Kati tubadde tusigazza kino ekibira ekyo kyokka. Kati ekyo ekibira singa nakyo banaakirima ng'olwo enkuba eweddewo, olwo tugenda kusigala nga tukaaba entabazi ziweddewo. Kye tuba buli amazima amazzi gaago ntobazi waliwo okugamba nti bya bulimba. Mbabaali okutuuka okulambula ebitundu bino yamaze kufuna alipoota okuva mu bataka nga ziraga nti Nabbi Kakande teyagoberera biragiro ebyamuweebwa okukolera emirimu gye egy'enjawulo mu ntobazi, ekintu eky'obulabe ddala eri obutonde. Ensaalu ze ziyamba Lake Victoria, ensaalu ze ziyamba Katuna Lake Nabugabo, ze ziyamba okuyimirizaawo ennyanja ezebbiri n'ebibira bino byonna by'olaba, ecosystem y'emu. Mukulu Kakande n'atulaga nti ekintu ekyo akivuddeko. Kati twewuunyizza nti yebba kuba bange nti yabadde ne wano, si kye kituufu, yaliwo wano Tuesday. Yaliwo ku Lwokubiri, ye yennyini nnyini eyeegaana n'ajja n'alaba wano we balima, atugamba nti ayagala kulimawo muceere. Ffe ng'abakulembeze ba disitulikiti tetugenda kukkiriza Mwami Kakande kujja kwonoona butonde bwa nsi mu disitulikiti yaffe. Agamba nti kino tekikoma ku ntobazi zokka, wabula kitwaliramu n'ebibira nga yiika ez'ebibira eziwera ddala 3 okwetooloola Nabugabo, ekibira kya Mujuzi ko ne Wabitembe byonna byalugendeddemu. NEMA yeyina okukuuma entobazi zino, naye NEMA tefuddeeyo. National Forest Authority omukulu akulaze nti ekibira kiri kyonna Kakande agamba nti kibira kye nakyo, naye kati ekyo ekibira kitunuulire. Ekibira ekyo kibira kya National Forest Authority, kibira kiri gazetted. Kaakati Kakande ava ati eri n'agamba nti yenannyini kibira ekiri gazetted, nga ne palamenti tesazangamu gazettement yakyo. Ono asabye abataka ababeera mu bitundu ebyetoolodde eyo yonna Nabbi Kakande gy'akolera emirimu gye egimenye amateeka ag'obutonde okukwata abo bonna abakolera Kakande babatwale ku poliisi, n'oluvannyuma bajja kuvunaanwa. Nabagambye nti mugende wa RPC abawe poliisi, mujje mukwate abantu bano. Si bwe yabagambye? RPC teyakikozeeko. Kati abapoliisi ab'e Masaka nabo balabika bali mu lukwe, nabo tebafuddeeyo kulaba nga batuyamba, kubanga omulimu gwabwe omukulu kukolagana naffe singa baba bamenyi b'amateeka ne babakwata. Bo abataka bagamba nti ebikolwa bya Kakande mu bitundu eby'entobazi bireetedde nnyo ebimera byabwe okufiira ddala.